Tuzze nga tuwulira ebbanga ggwanvu abaana ab'obulenzi abaloza ku baana ab'obuwala n'ayagala Naaki n'agamba Naaki tabadde mubi n'etakuumuuka nga bwe njagala n'agenda ku Jessica n'agenda ng'abatabaalamu bw'atyo nkusisinkanya omwana ow'obuwala ng'agamba nti sozi ssebo mwalinga mulowooza nti mutuloza kanze ndukuteereko engeri gye naloza abasajja nga nnoonya enjawulo mu kukuumuuka kwabwe. Zino zikololo simanya wanze nga gye zaavugidde ze ŋŋenda nga nkuba ebbaala naye nga sinywa mwenge. Nengera bwe bagamba tosembereza muzigo sigeri. Kyamala ne kibaawo n'enjiga okunywa omwenge. Bwe naguyiga ate awo ne gujja bagira baddiya nanywa omwenge. Nanywa omwenge okumanya nanywa omwenge we nali nguvaako nawuliriza kayimba ka Kafiiro Dipo Naziggala ngolonse ate nakawuliriza gunkubye nga nina wentudde nti ngwewa naye mu kunywa omwenge nali nga sinywa mwenge nekola obusorosoro oba nengo kubo biki bikya esi nga mbeera haayi kwogera luzungu kuzina mazina nga nzina buli mazina aga buli kika mu bbaala kyokka kyensanga mu bbaala ngendayo nzekka nentuukayo nensangayo abangulira ku mwenge netugunywa nengikwata booda nenzira ewaka mu kazigo kange. Kati emwe nakubira amabaala amangi gye nagwira ku mulenzi nankwana teyali mulenzi yali musajja kuba yali ansingako nga yendoza mukulu nankwana bwe yankwana nange nemusiimasiimamu awo naye nga saamusiima nnyo. Kati natandika omwagala nga bigenze mu maaso bwe yankwanira mu bbaala netugenda tukwatagana ng'ebbaala tuzikuba kati babiri nga yaŋŋamba oliwa obudde ku ssomero nti ye jangu nsange wano oyo yanzunza tukuma amabbaala tukuma amabbaala kati wakati mu kwagalana twatuuka essaawa ne tugenda eggologoosa naye mu kugenda eggologoosa oyo omuyaye yali yabala yali wabala ewaabwe nga gye yakulira waali wagazi nga tewaliyo n'abasizi. Bane obulamu bwange ate nabuzzamu erinnyike gye nayitamu ate yebibye ne bibanga ebipya nga kiringa kyentandika obutandisa era ye mu mutwe gwe mu bwongo obusiru ye yalowooza mbu nno kimeme yagikuba amasasi kubanga bannaye yali yagira nnyo. Kakati ne maana embeerawo kubanga yali andaga njagala nga nzisaamu ssente ate nga ntambuza kati nze nga ndaba that's life ntambuza ntwala ku shopping ntwala webito balanze obulamu bwange kungulira mwenge obulamu then ne butambula kuba school fees baali baziwaali then ne upkeep mama nga mumpa nze nga ndaba obulamu kimala nga ndaba kimala. Then omulenzi oyo natandikanga okuŋŋamba nga mbukyusa dress code njagala nyambalire ku buteeteeyi kati nendaba nga nalabika sitaani yazze kunkema ne muntunuulira nga wemuzaagulu ne wansi nga ngagwe kiki kyoyogera ku nyambala obuteeteeyi bwo nzinze omuti yagala kumpemula bwabugula obuteeteeyi ne mbusanga ewuwe n'abunyambaza nga onyumye era naye nyumye naye nga sisobola kafulumiramu nga sisobola ate nno bakibeera ekiwanvu naye ng'ekimpi bane nga mpulira mba nswala obugulu so ne tubeerawo awo ng'ayagala okugezaako okunkyusa ndooza yali ayagala kumpasa naye ate ne mmala nekizuula nga yali yawaza yalina mukazi jesu omukazi mbi yali yagenda ku kyeyo omukazi yali yagenda ku kyeyo then ebintu by'omukazi byonna byonna n'abijja oba yali yabikweka nze nda nti sinoonyereza ntuka omusajja siina kyenkola ekyandeese kiwedde gologoosa nze ngenda omusajja mmanyi ekintu tte gologoosa kati ebisigadde nga sagala kukola mirimu egyo simanya weeyonja ongoza kati
nga sibikola era oyo mulenzi ye nga namugambira namuganzi banaye ndeka wetutumya emmere tugitumize mu plastic mu disposable lwaki tuba tuteeka ku masowaani tugagubye ate nze onjozesa ebintu sijja kubanga nga newenyingira mu nnyumba mba nfulumayo kugenda ate mbunfulume mbunzire kabalaza mbunjoze ebintu kuddiiro ki nga sisobola simala nkoleza engoye ekikigwe ezange gwozowooza nga manyina obbaga amaze mama wange simwolezanga nakungoye se gonjozesa engoye wampasizza biki kati olwo nno nga nayiga okugira ki okwambala boots era nali nyambala boots all through nga nina oyo omusajja boots kati embeera naye bwe nakizula kino yalina omukazi banayenze nina obusungu obutategerekeka like nkyawa omuntu mu ddakiika kitundu nga namukyayidda kasita nfuna ka red flag oba akantu akalaga nti wano tewali future misinde embanga walabye ensanafu mu masuuka wallahi era omusajja kasita nakizula nti nno yali yawasa alina mukazi wa just mukazi wali ku kyeyo ne muconfrontinga kuba nze sisirikira kintu sisirika njogera bwe bulamu bwange like yawumba neetaasanze kuba wensirikira ebintu ku mutima binkosa obusungu nina obusungu obwangu amangu nyiga mangu kati bwe nyiga nsuffocating mpulira bubi kati manjagala like I release that thing era manjagala nyonjogere n'omuntu abanyizizza mugambeko oba tukyogereko awo obulamu bwange abutasanze awo wenyini mba mbyerabira n'obyerabira basiddako kumulaba ngaeyanyiiza mbona musibira obusungu nze era siinayo omuntu gwe ngamba mbunono ye namukyawa mbona namunyiigira kuba buli muntu eyanyiiza muconfrontinga ne tukyogerako bw'aba yeetonze neyeetonda bw'aba ze yakitegedde obi nenkitegera then we move newe mba sigenda muza mu bulamu bwange nga mukwano gwange oba ng'omuntu gwe mmanyi it's okay as long as nkijje ku mutima so bwentyo bwendi kati omulenzi nga omusajja nga muconfrontinga nga mubuuza kino bituufu ng'alaba ndi serious nangamba ye bituufu naye nsobola okuwasa kubanga oli simanya agenda vaayo nsobola okuwasa ne mugala naye bangambye muyina omwana kati ate oyinza otya okumpasa nga muyina omwana ate naye si wampeta mbwa nti gwe nsobola okufula empeta biki naye ndanga bisitera ebyanyumiza nali muto si muto baby but muto mu bya love ne relationship bw'oba weetaaga ebibajje eby'omulembe Aisha Najemba Furniture Mart ebbanda ffe answer tukola buli kibajje ky'omanyi ng'oggyeko coffin tukola entebe ebitanda emmeeza sideboards TV stands furniture w'amafumbiro nga byonna bikolebwa mu miti egyalagibwa ku Aisha Najemba Furniture Mart ebbanda okkirizibwa n'okusasula mu kibanja mpola okumanya ebisingawo jangu ku showroom yaffe gaggadde esangibwa ebbanda opposite n'ekipande kya Nabisunsa Girls oba yogera ne Hajat Aisha ku noti 7 noti 5 nkaga mwemo 94 noti 3 Aisha Najemba Furniture Mart ebbanda abeesubwa mu nsika ya furniture mwanti gwe nsobola okufula empeta biki naye ndanga bisitera ebyanyumiza nali muto si muto baby but muto mu bya love ne relationship naye nga tebamala gannimbalimba simanyi naliko ekisa kya Katonda nga neebuusa mangu kati nagenda owulira nga muyaye byangatta obuwaya tebugatta ne mugamba omanyi mukwano ebyange naye bikomerero saga ate kalubirizo olw'omukazi kati netandika owulira obulumi kw'oli omukazi bw'aba yagenda kukola because of you maybe wali totuukiridde mu tunindo gyali ate wano nze ondaga onsaasanyako ssente watifu nange ntuuka okufumbirwa nange ssente n'olekerawo zinsaasanyizaako kati oli ekyatuuka omutwala nze ondaga obulamu obuli fine obuli so cool kati ate oli n'agenda ku kyeyo ate ebiseeyo nga bagamba ekyeyo kyokya nengamba oli we yasalirawo agenda eyo mu bulamu obw'okufa kati nempulira nga omusajja ono na mubi nnyo mubi ne mugamba mukwano nedda kanve mu kifo ky'omukyalo oli bwanadda aleme kudda ate nga yestressinga nange so saga abeera maziga ag'omuntu omulala saga abeera nga nze buzibu omuntu omulala okukaaba sikyagala
ne mugamba tukiteeto ddamu kunkubira sijja kuddamu kunkubira nyamba ombulookinge kuba nze nali si blocking amasimu naye nga nkwesabira n'ombulookinga ku simu yo so ne nkwata essimu ye ne blockinga ne musiibula n'enamba yange negisangula mu simu ye ne ŋŋenda neye negisangula mu simu yange ne ŋŋenda nze obulamu wange ne musenga nga butambula n'akyusa amanamba awo n'agezaako okunnoonya ku Facebook beki ne mugagwe nze nakita nzigalawo oluggi omulundi gumu sidda mabega neefunaawo omulala nvubuka omuto omugoggofu omuwanvu nze kale type yange yalinga abasajja abawanvu nga bansinga obuwanvu nga baddugavu oyo nga waba tanabako kyayogera just mba mulinzi ayogere naye ng'aba yankubidde so neefuna omusajja omulala era eyo mulibaala ngenzungira kati ono omusajja ono gwembagaye gwe nakyaye yali yansula mu mukwano ndoza yali wa second love kati mu kumukya wano nali broken kyesitalowooza nti jukira first love wange nze ye breaking nze ya breaking up naye mu mutima gwange ne mukyalo nereta heart breaking nze kenyi yagyekoledde kati ze nino omulala gwe mbadde nzeeko okwagala era nze mwemenyedde nze nzisazizaamu ti simple like they don't initiate it nze initiatinga so nabeera bwetyo nga mbeera mu heart breaks ate nga like ngenda mu mukwano mangu nyingira omukwano omulala mangu with the heart break ate gye neekoledde kati ekyo kintu nekizimba ku mutima gwange akagugu nga sikyawulira bulumi bwa heart break sikyawulira love nti omuntu mwagala ate nga sikyawulira nti oba njagala oba mukitegedde nga sikyawulira nti omuntu anjagala nga sikyawulira nti oba mwagala nga sikyawulira nti ono omuntu mulumirirwa ng'abantu abalala mbalumirirwa ng'abantu abalala nosanga oba akaaba ne mulumirirwa just naye ng'esooka naguba sikaaba nako mukaaba nga batwala kimeeme saddamu kukaaba nga newonteraawo omufu mu maaso sikaaba mpulira ennaku ku mutima naye nga sitonyeza zziga kati laba ngasseeko ekyomutima okuguba nga sirumirirwa kitonde kisajja ngulongubye kati olenda nga nofuna ebiruuzi bisiringaba naye kati banene abasajja bwebabangayo bati bonna kolotola ofunye owokusatu nankola shege owokusatu yajjanga azze kulyamu yes namufuna mu bbaala naye yajja nkwani neŋŋamba kati singa yaŋŋambye kino yazze eryamu kyekyamuze ate bwe yamala okulyamu nze nga sikuba simu omulundi gwaffe ogusoose ogenda egologoosa sikuba simu kugamba nti oba oggi gwoba olina ogikuba kati naye teyakuba nemmanya omutima gwange newayitawo wiiki namba nalyoka nkubira naŋŋamba oliwa bujjangu omumiitingi nemugamba what are you kiki gwe musonyiwe mbadde ngenda kwogera bubi awo nemugamba what are you kiki ekitegeera nemuliisa awo bemuliisa naye naafubula nga tumiitinga kati wetumiitinga naŋŋamba emanyi mwana nabadde just nga manyi olikayayaye kati nga njagadde kujjamu just byenzijjamu simanya bisinze mpitemu naye wansigaddemu ani simanyanga kakuumuufu kati nanako nyumyanyuma ebibozi simanya kakuumuufu simanya obukuumuufu bwemuzizza nemugaa bwe kiti wekiri kati umutima gwange nze obusiru bwange bwampeereza ne buŋŋamba naawe osobola okukikola n'onoonya obukuumuufu mu muntu atakuumuuka goba kati olwo nno nera ebigurupu by'abaala tulina emikwano ngera omanyi tosobola beera nga tolina mikwano nalina nga mikwano kati
kati n'emikono gyange giba ginyumiza nti omukazi waba akuumuka kino ne kino ne kino ne kino, omusajja akuumuka kino ne kiri ne kino. Basenga b'okuzi leediyo boogera simanya mu misomo gy'abasenga nga tugenda mu bigurupu bya WhatsApp nga tubeerako ku Facebook groups nga tubeerako ng'emisomo tugikakalabiza ddala nga tulinga gye baatutuma nga tusoma omukazi omukuumufu kino, omusajja omukuumufu kiri, ekitegeera alina kola ati, olina okola oti okuyimba simanyi waliwo eyajumira n'ebyokuyimba naseka anyway. Fine. Kati neŋŋamba okay nange kati ndiko nnoonya ab'okulyamu abakuumuuka atakuumuukanga mugo akuumuukanga musigaza bantu mwengolo siyonoonese olwo nga tatandise okunyonooneka nze yabadde gumite nze yabadde atagenda nyombya abasajja olwo nno bizze ate nno nga weeva ejjidde ddala nga y'amaanyi yali esobola okuntwala nno yali esobola okuntwalirayo. Kitiibwa kya Mukama nti wendi kati nsobola okubinyumyako naye byonna nga wembinyumyako kirina kye nejjusa kuba nabiyitamu nembiwangula just webaza Mukama. Dembelio Properties and Associates bakutegeeza ku mukisa ogwa Kiwawu Phase 2 oluvannyuma lwa Phase 1 okuggwako. Phase 2 ofuna 5 kwa 5 ku milioni 3.4 mwana gw'edduka okwesa omukisa guno Novemba ne December nga 2025 tannaba kuggwako. 5 kwa 5 ekiwawu ku Mityana Road ku milioni 3.4 bannange Dembelio ebeera egabudde. Olowooza ebyo byokka bye balina maama Madamu Nancha Beatrice Madamu Dembelio. Makasitoma afa balungi nje bali kujjana gye mutuusaako engalo Mukama bali bakuuma. Mbaleetedde ennyumba zino nga ziri Bulenga kilomita emu okuva ku kkubo nga wooziraba bamala okusereka ne twaggalako ennyumba 3 tuzitundanga bwe ziri. Abapiikinze interest yenna otandikira wano okuggala ezitali nzigale ziri 3. Ennyumba zino ziri 6 za ddabo, ezitali nzigale ziri 3 n'enzigale ziri 3. Amasannyalaze mazzi weebiri, amasannyalaze osika busi ku muti ngera bw'ogulaba omuti gwogwo osika busaawo ku muti. Amazzi already weegali masetinga awo. So nyumba zino zitudde ku bugazi bwa 5 ku 10 ate kyapa sangibwa wano Bulenga. Nyumba zino tuzamula milioni 15 naye tuteesa. Kitiibwa kya Mukama nti wendi kati nsobola okubinyumyako naye byonna nga wembinyumyako kirina kye nejjusa kuba nabiyitamu nembiwangula just webaza Mukama sirina kye nejjusa. Mukama gwempa buwekitiibwa kuba yabimpisaamu nanfuula kati kyendi nenfuuka omuntu ategeerekeka kati nti nsobola n'okuddaala nembinyumyako ng'ebintu ebyali eby'ekisiru kitegeera. Awo ensaasiira omwana ow'obuwala omuto gwali awo omuto baby ng'olaba abasajja future oba abasajja simanya biki mukwano waliwo gwe nawulira wano simanya nga ali ku musajja omufumbo dia nyoza city belot otherwise ojja gwa kabenje nyoza city belot munnange ng'olwo ntandise okwonooneka omutima guguye kati netandika ofuna abasajja nga bebankwana nze sikwana nti ndi mukazi balina okunkwana kati olwo nno ntandise okufuuka kati bakono bange ne batandika okunjigiriza okwambala nga mbagana nze so kunama samala obuteeteeyi bumpi simala crop top simala bukiki ebintu biragwa mukono emikono ngamerako emirembe kati ne banjigiriza noonyayo engoye z'abakyala ezibikka emikono at least omukono nga gwa haafu naye nga si musalankwawa then n'ebiteteeyi ebibikka amavivi awo nga kyekimpi kyensobola okwambala ebisikaati bwe bityo n'entandikiza mpone naye yange n'ebyabasajja bisinga okumpa emirembe singira okufuna confidence obulungi
naye kati netandika okugattagatta nga mixinga awo nga kilabu zaffe tuzikuba bulungi nnyo. Nenfuna omusajja omulala yankwana nammatiza ebigambo bye bye yammatiza. Bwe yamala okummatiza yamugamba ize tugende mu maaso. Omusajja oyo yali muwanvu era zizo kkala zange zenjagala muddugavu. Abeeru bo nga saagala, omusajja omweru nga saagala nina obuzibu bwange ku basajja abeeru. Nze mu mutwe gwange ndowooza mba ndabanga mukazi munnaye mba mukwatirwako ekisa bambi. Kati ono omusajja omuddugavu mba ndali rough ya amaanyi tugenkanya mba ndaba musajja ekimala, naye omusajja omweru nze mba nakwatisa mba nanga omukyala bambi. Kati type zange zenatambuliranga mu basajja baddugavu bawanvu. Nekyo mmanyi abasajja baddugavu abawanvu balumya emitwe kyokka nze nga benfiirako mumpi tosembera. Ne bw'ojja ng'otonya mooli naye ng'oli mumpi tosembera. Kati nembeeramu abo aba type zange nga bempa time. Bw'ojja ng'omalayo byenjagala nga onkuwa time. Kati mina nfuna omulala awo. Musajja oyo saamwagala mbulaavu. Just namwagala byenjagala height colour. Then tugenda mu maaso nga ekyo kyenkulembeza like kingenderako okwagala omuntu. Like omulaga nti mwagala. Nga ate I can pretend. Nga I pretend like I'm loving you oba ndi mulaavu nawe nolowooza mbubya ddala. Nga nsobola okukuba ekigambo n'okakasa. Bwe mala okusula mu mukwano n'enkuta. Bwentyo nentandika okukola ejjemize. Ate nga nnyumirwa nnyo ng'akuba essimu. Wansuddewo, lwaki wandese, naawe mukwano, bambi. Abane ng'obulamu mpulira awo budda. Neŋŋamba nedda. Nenneegwere nga no. Nentandika okumugamba nno obubi obumuliko. Oyina kino, oyina kiri. Ebyo tebinkoledde. Sibyagala biki bikiro nno nga mmaze omulyamu. Kati ng'olummanyi n'omugamba tokuumuuka. Iye tokuumuuka. Ensonga lwaki nakoze ekyo? Nakoze oyinza otya obutakuumuuka? Munange nengenda bwentyo sisobola bigenda mu details kuba biswaza. Biswaza naye gwe kyomanya nze kyendowooza mbu nnamenya abasajja emitima. Naye nga kimanyi saabamenya. Just bwali busiru bwange. Saabamenya just nali neezimbirako kayumba kesitamanyi nti nkezimbirako naye neesimirako ttako bali sitamanyi nti ndyesimirako bwentyo. Munnange nga nfuna omulala bwentyo naye nfuna kati nfuna omulala. Omusajja oyo namusanga twalina mu taxi nga mujaasi retired imagine. Bano abarwana entale nnyingi ne babaamu liivu ebyo naye ng'asigala akyakolayo but nga takyagenda mu field oyo. Gwe nasinkana musajja oyo yali mufumbo. Musajja nga ntabbira. Kati bwe yantabbira nga naye ng'oli kasayizi kenjagala. Amanyi abasajja sayizi kenjagala mu sayizi bwentegeera. Musajja nno mukulu. Naye nga nali nalayira obutayagala abasajja bakulu. Oli gwe nasooka yali omukulu nga nabizuula byampisa busi bulungi. Kati uno naze ng'ate mufumbo nga saagala abasajja bafumbo. Olina mukulu oli myaka ndoze gya kitange yandinzadde. Kati lwaki oba onkwana lwaki oba omalira obudde naawe nange mba ngenda kumalira budde gwe tokiraba. Bwe mba nkuyamba ennyo nnyinza kukulyako ssente ezo naye ne ssente saagala kuba ze n'okugendanga mu mukwano saagendanga lwa ssente. Just nagendangayo kunoonya bukuumufu nakitegeera. Saagendanga na ssente kuba nali sijjula nga buli kye neetaaga nkifuna kitegeera. Nze ngera omusajja okunjagala oba okunkakasa talina kunkakasiza mu bya ssente. Njagala kiri eri akuumuuka nga kino like oba omuzimu gwavaawo gwangamba nti kati noonya abakuumufu oba ne yali abantu nze simanyi. Munnaye ng'omusajja nga ntabbira nga amaliriza nga saa amagezi nga ndyako ennamba y'essimu angimuwa. Kati nze nga mmanyi ngenda mu ignoringa naye we natuuka ewaka n'annemezaamu
ennaku nezigenda emyezi negitambula ng'alemezaamu nga kanzire mugezeeko omusajja omukulu tulabe nemuziramu nemuconfronting nga nemugaa oli mufumbo nti ye mukazi wobeera naye nti olina abaana bameka n'abaŋŋamba kati nze mutima neŋŋamba kirungi kasitera sina gye nkutwala mutima nene nga katono obujasiwana nkuba amasasi kati siwagala naye neneegomya nenga akandabe kangezeko ku mujasi lina kurikodinga kati buli tribe mu Uganda ndoze yaba muli asooka yokka gye sitagendako then abantu bonna bakola emirimu egy'enjawulo mu Uganda gye mumanyi siga nti nno nagenda nga nedda weesanga ngono wa tribe we tyakola mulimu we gutyo kitegedde naye era kityakasaaba malaayo naye gekyomanyi obungi bwabwe abangiko sijja bimalayo biswaza mukimanyi biswaza naye lwakuba nze era tebindya ekyo nakivaamu kati munaye omusajja ono nga nsalawo mumutestinge two testing microphone nemuwa time then tugenda mu maaso buli omu yenna ajja kuduuka akugamba blankets zaddiba leero njagala balaga nti blankets tezaddiba blanket kyekintu kyotwala n'obeera nakyo emyaka 10 n'okusoba n'okoowa n'okigaba n'abazzukulu ne bakikozesa kasita oba oguze original blanket original tunula ku blankets zino bweziti blankets zino ogikozesa emyaka n'emyaka esigala ng'eringa bweri wano ku Masis Quality Beddings osangako blankets eziri original banange tuyina blankets ennungi ate wano ku Masis Quality Beddings tubeera ne blankets zonna n'ebbeeyi zonna ne qualities zonna nze omuntu akugamba amazima n'enkwawulira n'enkugamba kasitoma olaba eno blanket y'original ono blanket ono si mulungi ojja mwozamu emirundi ebiri afe kati munange tuba nabyo byonna mujje mutuwagire nemuwa time then tugenda mu maaso ye ngalowooza mukwano ngalowooza afunye kasaidi kiiki keeno kumbe ndimbega nange nazze kulava bukumufu kati ngitugenda otuuka egologoosa tane omusajja nga akumuuka banaye omusajja nga akumuuka nasitole y'omwala gye nawuliza ano ngagamba nti nasanga omusajja omukulu nga mukumufu naye nga kyaka abakulu bakuumuka bambi sajja bakulu kyake mukuumuka bambi naye mulekere awo ebintu ebyo mwagale bakazi bamukuumukire bakazi bamu munnange ng'akuumuuka yanganya wano siba byonna byebaŋŋamba biri buno era era obutaga abasajja bakulu n'abafumbo nsibye amakanda kati olwongamba kate ekyanoonyeza abakuumuufu nedda nga mbeera omusajja nga naye nga simwagala ebadde nga simwagala laavu kati oyinza okumbuuza gwagenda otya eggologoosa n'omusajja nga temumwagala laavu mukwano webaze mukama nti gwosooka gwa mulaavu webaze mukama nti gwosooka gwa mulaavu abantu tulina haso ze tuyitamu eggologoosa ng'osobola omuyingira watali laavu kugambe mutima gwange gwali gwasiringa dda nga tegukyagwa mukwano kati gwani gudde etya mukwano ekitegeere so omusajja we yakumuuka ne musigaza natubeera muno ne tuwangaala kati nero ebbanga nenjogera mudoza gwe nabeera naye paka okumaliriza ne graduating nga gwendi naye kati nenyingira street kuyiriba nasooka nenonyawo ku mirimu gw'ensomya naye emirimu nga bateganya ekibatu kate nze nga sagala nnyo omuntu kuŋŋamba simateekaawo nkuwe kino bale nga sikyagala I don't want that thing we enjoy in exchange of this nga saagala era abasajja bonna benditi nga sente yesu baziina nga bazimpa but it wasn't my intention nze niwe batampadde sente tebindya era nga sibageejingira ku sente nze nga mbageejingira ku butuumuufu so emirimu gyalimu nnyo interview z'obufaliso nebagamba nedda baaba tulisti ngenda nenjira omulalu netugira netugenda eggologoosa naye mmwe
omulimu nja kuyika kati already nalina mikono gyange already gyalumba dda site giyiriba nange nenyingira site tandika oyiriba netuyiriba nkuyiriba omusajja oyo waali ngangamba naye lwaki okola jankupangisize simanyanga nkuwase afuke mukazi wange official namba 2 yali musiraamu namba 2 osiramuke biki biki nemwana edda baaba nze njagala kwekolera bangamba dda mamange yangamba nina obbaawo nga njiriba obulamu bwange bwonna nina obba nga nkola ekyo kinde mu mutwe birungi byenneetaaga nze alina obyetuusaako si muntu sina kudipendingira ku muntu nga ankakasa nga neddaaba nze neesobola kazigo kange nakabeeranga mbairayo naye nga sitwala basajja ekyo nakyo nkibagambye saatwalangamu basajja musajja oba tolina wuwo kalas nga tolina gyontwala walala mbwate era wegibikibiki kati ono gayi oyo gwembagamba omujasi yeyekka yantwalanga naye teyantwala mu lodge yakozesanga nnyo hotels kubanga aliko wakitiibwatiibwako nga yeeswaliranga omuntu course hotel muzima ziba different from those lodges kati ntubeerawo omusajja nze nentuuka nga njagala mumwesalako naye nga agenda nga tagenda nebuzaabuza naye nga tagenda nebuzaabuza naye nga tagenda kati nefunayo omulala nga wenafuna omulala nakitegeera ajja kunta neefuna omulala nekimumanyisa nti nafunye omulenzi w'emyaka gyange nze sabo nesonyiwe kuba oli musajja mukulu olina n'abaana oli mufumbo nziba naye wa mukazi wo nziba naye mukazi wo mulumirirwa nziba nange biki lelelelelelele obudde bwebaddewo bwe mukazi wo mbolo neefudde omulungi amubuulirira nangamba oyo boyfriend wasobola okubbaawo nange nga wendi nangamba ekiki nangamba osobola obbaawo nga nange wendi kati nno mujja kumbuuza olwo nange okyambala butusi banaye munsonyiwa nti naagayi simanyi kunyumya ebintu ebimu mbyerabiro bibateekako essira butusi nga olusi nzikozesa olusi sizikozesa abantu ebintu bwennekenga bagwe situludde naye bendudde nabo kati ngaoyo mujasi twatuka esaani tuzivaako netwekebeza oyo mujasi yanjigiriza neya family planning anti namugamba saagala zaala biki nkyasoma yansanga nkyasoma nanjigiriza family planning so nengenda nabaana ne bagisinzika ebijenje nekolaki nembeerawo nga ninga mufumbo we bwentyo kati nenfuna oyo boyfriend gwembagambye omulala nangamba abeerewo nga nange wendi banaye abantu amu obalalu obeera mulalo naye nga ne sitaani akweta abalalu banno sitaani alina connection akuconnectinga ddala kw'abantu bemwenkanya obwongo nga naye gambubeera naye nange nga wendi mugambwe kiki kyoyoga kati ate ye wanakitegeera nti woyitanzite nga nze ajja sooka omutta nze nyina emmundu biki nga yewanisa emmundu nemugamba kale tewali buzibu beerawo nga nentandika omusalangako nga iginowalinga yali amanyi bwenkolera nga ajja nansalako ku mulimu awo ku mulimu nalinkolera nenvaawo nenfuna omulimu ewalala nga mwekweka bwentyo kati tenakola amagezi genakola genalina okukola kuba nali mukattu nga nono boyfriend ate gwe nayingizaawo naye anfuukidde akaba sandi naye nga taate njagala mmuta naye nga awo ndooza nali nja kufa oba nali njagala mubuzi w'amaanyi nga bonna nno babiri banneezinzeko nga bulijjo wenkikola smoothly nga leero kigamba abasajja nembalangira nga bagenda uwa kamba vuma ebyawala ebyawanga uwa kamba atulira ebyawana ebyawanga uwa nga bagamba kuggwe gwe tutava nengamba nenno nandiga mu buzibu wanye njakirira mangu wansalawo mangu kati ebiseera ebyero ebyekyeyo nga bakyabitiisa bafa abantu bafa sina biki banenga ntyayo nenga naye solution gye nnina kulinnya bbaati ngende
nekweke sifunye agenti tansabye sente ze yansaba sizimuwadde wiikisi 2 ebintu tebiyiseemu nga nninnya bbaati njolekera wenjolekera nayingira Saudi nga nyingira zize sirina kigendererwa kyenziddeko mu kukola kuba mbadde Uganda nga ndi bulungi nga buli kimu kiri fayini nsasula wensula ndya nnyo nyambala bwe ndwala n'ejjanja maama wakamba waayo kye mbawadde ng'omwana sida nti beetaavu naye nga mbawa ng'omwana nga nze bulamu buli fayini nnyo kati ntuusa okujja ku kyeyo nga siina mission siina target nzize kwekweka bano abasajja banneerabire era bwe natuuka ku kyeyo namba nengikyusa nenfunirawo eyeeno nekola ki eri nengisalako omumbu nembeesalako kitegeera nga ye mission yange oluno zize kiyomba omanyi okutandika okukozesa emirimu buzize kwekweka naye waaye sajjusa kubanga mukama yali ndooza ntaasa bambi nga nteekako olukomero oba oliawo nandifunye obuzibu kubanga bingi byesitabanyumiriza bambi byesitabagendedde mu details naye nga gwe gy'omanya wali gwe just no nze Becky Sozi owa Remo Beauty and Wellness Parlour Esseeta. Mu bimu ku bye tukola mwe muli body massage therapy, facial treatments, counseling services. Gwe omwana w'obuwala ovaamu akaswa akabi, gife ebbaawo waffe abakyala, obundula amazzi amakyafu, wazibikira enseke, bw'onookosa gife ebbaawo ono gw'ojja otuweera obujulirwa. Tulina kofi ono alimu ebirungo 6 mu kintu kimu. Gano Dama Coffee 6 in 1. Mulungi eri abalwadde ba sukaali, mulungi eri abalina obubonero bwa kansa, mulungi nnyo eri gwe akakalu kano okuyita mu lunaku. Mu health wellness treatments tulina reflexology sandals. Nungi eri abazimba ebigere, bw'olinnya wansi owulira nga afumitibwa mu bigere. Zirelaxinga muscles zo okufumitibwa kuno ne kuggwaawo. Ziyamba omubiri gwo okutambuza omusaayi. Ziyamba ku bwongo obwo n'embeera yo eya bulijjo. Buli peesa lyolaba ku ssande eno lirina ekitundu ky'omubiriko kwe lituuka buli lw'ojambala. Olwo obujjanjabi ne bukolebwa ku mubiri gwo. Osobola okugigula n'ojambala mu ofiisi yo, awaka, osobola okugyegulira nga ggwe, ogigulira mukaddewo, oba jjajja kuba ate abo bagyetaaga nnyo. Okumanya ebisingawo ku bino byonna, kolagana ne Remo Beauty and Wellness Parlour Esseeta. Ku nnamba ezo eziri ku screen yo for direct calls and WhatsApp. naye waaye sajjusa kubanga mukama yali ndooza ntaasa bambi nga nteekako olukomero oba oliawo nandifunye obuzibu kubanga bingi byesitabanyumiriza bambi byesitabagendedde mu details naye nga gwe gy'omanya wali gwe just nomanya nti omukazi alina omusajja omufumbo omujaasi baba nemunga abayaayi baba nazo kuba nagirabanga pisito negirabanga teyamuvanga ku lusegere n'emikwano gye gyonna gitwamitengaga nabo nga baba n'emmundu zaabwe yali cool teyali rude nnyo oba ruthless nnyo nti asobola olabika obutujju biki ali sokkamu nga bamanya abajasi babakkamu bayiraye nga tonaba mu kyankalanya balina n'amateeka gebagoberera oba agabafuga so I think just yakikolanga kuntiisatiisa naye nga si ekika ky'omuntu kye yali kati nze nga nze omuntu just natya kati gatteko nti nno ninawo omusajja omulala boyfriend yeekiiseeyo naye agamba nti kugwe kwe siba nina okuwasa oli nga nketta n'okunketta aninnya akagere oba otuuka ewaka ng'ali ku mulyango ningamba ekyo kiggwe era yoyo omusajja yeka yasooka oyingira ne mu nju yange olwo boyfriend ndwasooka oyingira mu kazigo kange kuba lwayirumu nga bulijjo ajja mpetta kati kwolwo we naliyingirayo bati nenegalira nalukonkona nangamba ova wannyaba obudda nakulinze dda zino esaawa sizova ku mulimu naye nga bannayenze enfudde mwana wamusiraamu ate abasiraamu baali bannesibako nga buli omu abamusiraamu abasinga babanga basiraamu bayirawo babanga abasiraamu ngamba nfudde omwana w'omusiraamu ajja kunzita era olulala yansangako nga ndi ku booda n'oyo omujaasi ng'omujaasi amperekedde naye
angamba kankulekere ndabe boyfriend we no bali osula olusuze iyo gyosula wagana okuntwala naye leero kankulemereko tugende boyfriend we ndabe kumbe lwo lubadde lwazze lwanswanidda era we batulaba nga tuva ku boda omujazi n'amaana addako boda n'emuzaayo nenyingira mu kazigo kange n'agikuba essimu nangamba nnyabo oyo yaani kwegamba nali mu kattu nga nja nyinza ate oli omujazi osanga teyandikoze kintu naye ono yali so sensitive nnyo yali so sensitive ng'akaaba n'amaziga ebyokaaba ebyo nze nga tebindya kale nga ndabira ddala obuyaayi omusajja okaaba otya nga ndaba oba onfeeraafeera nze nga ndaba olaba nalekawo oli yali anjagala byempulira ebyaddala kakyolo gwe nga mpulira tebindi ebyo naye mu obuziga bwe yeekaabye osanga yandikoze ekizibu kimu naye nga nninnya nnyonyi nga mbeera mu kiyumba tekyampisa bubi yabeerayo era neggume lyange eggumire eryampanguza ekiyumba ekyo nze eggume lyange ndyagala kubanga limpisiza wangi ekiyumba kyandimbeeredde kizibu naye omutwe omugumu gwe gwannyamba omuwarabu yali ayagala olumu okunkuba ne mugamba kati gwonkube na bumpi waabwe nja kukusala nange neesale tufe ani anagamba nti ani yasse munne togeza n'okirowooza nako ekyokunkuba kitegeera natuuka mugali amaka nga nze muwanvu waabwe nze mpalampa emiti nze mpalampa nembanoge nentende nzano emiti simanya nga gijjako ebikoola ngejjo buli mundaabo tono twakula tuwalampa emiti kitegeera neekola naye wakati nga ndi mu kiyumba waliwo omulenzi yali yenneegwanyiza dda naye nga namusukkako ng'obuyaayi ndabika bungi nga ndabika obuyaayi bungi ate ng'era mbuli kati bambi ng'atya okuntuukirira nga jasi yasigala kundaba bulabi naye bwe nagenda ku kyeyo yaddamu nannoonyaku kati bwe yakizuula nti ndi ku kyeyo nagamba osanga gy'oli eyo n'atereera banaye mwana gwe nakwegomba dda njagala obeere muntu wange naye buzibu oli muyaayi nnyo naawe olimba ne mugala nedda munnange nakyuka banaye nga neefuula olwo nno nga maze ebbanga banaye tebakyankwanako kati olwo nfunye muzira kisankwanako anti abantu nababulokinga olwo enamba nagikyusa omusajja atuyanzija ku Facebook olwo nfunye muzira kisankwanako gwe mmanyi n'okumanya nali mumanyi kuba nali saaganya bantu besimanyi ababa ku mitimbagano nga teguggwa nga mpulira tuba tetulina mboozi nnyo gye tugatta njaganya omuntu nga mulinako akakwate awo emboozi enyanguyire eba esobola okugwa amakerenda alinaye ng'omulenzi atandika kumpokera mugambo gwe nga neegonza nga muganda enakyerera zegola bwano mukama nkyusizza olwo nno nyingiddemu n'obulokolerokole sabira ku ssimu eddungu lyanjokya nendokoka namukkaawo patitayimu bulokole nentandika okweyogeza bannange naye nalokoka ne mukama yankyusa zegolawo omutima mugonvu bantu kumbe nnimba banaye nga nnimba ebyaddala ng'omulenzi simwagala nga simufiiringa naye nga just njagala abeerewo awo antwaliriza obudde banaye nga bakuba essimu mugamba naye wedda nkulinze munnange biki nga neegonza bantuma omulenzi nga tagwa mu mukwano gwa ddala jjukira yali yanjagala dda omulenzi nga njagala nebiri siriyasi kuba omukwano gw'omulenzi naguwuliranga waliyo okuba nti omuntu akwagala simanya akola ebikolwa simanya mbu nakuwa ssente simanya nga nakugendera mu bazadde nze mubeera wano ne mubinyumya ne ŋŋamba bana abakazi nga bazibu mu abasajja mubaagalako ssente mu omukwano gw'abasajja mugugereza ku ssente nga temuli bangu
kyobala mujja kutomera nnyo bajja omukwano tebagupimiza osoma omusajja mpa omukwano ogwaddala oguwulira nze kyemmanyi ekyo munnange nawuliranga jjukira nali siwuliranga nti omuntu anjagala nga siwulira nti omuntu mwagala kati kono omulenzi like I took a step nentandika owulira nti anjagala wadde nga nze sinnamwagala naye nawuliranga nti anjagala kati olwo tutandise okuconnectinga aye omulenzi netubeerawo ekiro kyange nekitambula nakuba emyaka gyange 2 n'ekitundu nenzirayo ewaka okuwummulamu naddayo ewaka okuwummulamu netwesisinkana bwe twesisinkana omulenzi banaye ngaali so loving omanyiza I don't care about money I don't care about simanyanga omusajja nangulira kino no I'm not like that era saga nnyo na muntu nga andaga sente mba ndaba onnimba like onzibira kino olina ebirala byokwesa but this person was so open with me he was so free with me everything nga naye akitekinga kkulu nga wentekinga kkulu ebintu byange obulamu sibusaako nnyo maanyi nga naye tabusaako nnyo maanyi ng'ate teyeekuniza manyi abantu babayo abantu nga yeekuniza ebintu abitabita akubuulira takubuulira just abeerawo n'akunyumiza nga I love you no ebyo I love you bituuka esaala ne biggwawo simanya I miss you bituuka esaala ne biggwawo and you want to feel something different you want to hear something different so he was this kind of a person like every day nga terubowa nga buli lunaku luba lupya mu bulamu bwaffe nga we have different conversations nowezitaba embuno zakwekulaakulanya no he doesn't care about my nkulaakulana nange nga I don't care about his nkulaakulana buli omu bibye ekitegera we are still dating ekitegera naye nga omaliriza obuyingiddemu naye era amaliriza nga ayingidde mu byange bwe bityo just ng'ebintu byetwala smooth oba muntegeera smoothly so bwe twemitinga omulenzi oyo nempulira omukwano kati omulenzi ono omukwano gwe gwenyinza obageezaako yalina omukwano gw'omufirimu oba omunaakitegeera saga bitema nnyo bingira so deep saga bingira nnyo omunda naye nga kyomanya yandaga nga omukwano gwa firimu omukwano guno gwa firimu gwembanyumizaako oba aliwedzeka onolaba firimu ey'omukwano nolabira ddala nga ddala guno omukwano omuntu yandigufunyeeko naye tekisoboka wano mu bulamu bwa bulijjo guliba scripted kati ono omulenzi omukwano gwo gweyandaga omanyi omuntu okuba nga bw'oba munakuwavu nakuwa akafumito nakuwa mbejja ebyo okweyita obunnyo obulungi kugamba na feelings omuntu nti amwagala nempulira omulenzi oyo nga njagala nga tewali nnyo kyamanyi kyetwesimbyeko sira nga n'ebiri ebyo gamba omusajja omuwanvu omuddugavu nga si byendiko kuba he was not that he is chocolate nga si byentunuulidde nga situnuulidde sente ze simanyi akola atya alina sente mmeka nteekamu bitya yes of course ng'aba ateekamu ng'omusajja bwemuba mulina gye mulaga ateekamu bwe bityo naye nga nange nteekamu wasaanidde nze muntu wemba muna akasente seekomamma wemba nina kye neetaaga nga ye talina teekawo nina akitegeera obulamu ne butambula sente tukola nkole akitegeera so nga siina omanyi obeera omuntu ng'omwagala naye ng'olina enkwaso gye weekutteko mbu mwagala lwakubanga ennyindo y'ensongovu mwagala lwakubanga amaaso gaago gaaka nnyo oba mwagala lwakubanga muwanvu muddugavu kati kuno tekyaliwo nga sirina yadde kenneesibyeko kenneekutteko nti kano kale kankwate kano okitegeera naye mujjuke sinnagwa mu mukwano just mpulira buwulizi nti anjagala
nga mpulira bulungi naye ng'omukwano gwange tegunnaba kuddamu kugwamu biwojjolo biri bye nawuliranga mu first love yange, omutima okubuguumirira, okuwulira nga omukwano gwakumemmese nga sinaba kuddamu guwulira kitegera, naye nga omuntu ono mpulira yandibaddewo. Kati munnange sitaani tayagala birungi. Sitaani yali ayagala omulenzi oyo ndoza nga alabira ddala yayinza okuba omuntu anzikakkanya oba ntereeza mu layini ebya ddala ne tuva mu byokwebuzabuza kuba nalinga neeyisaayisaako kwambala nga abakazi nga mbikola, kati ole waka nga mbikola naye nga bwe nzira mu ddembe lyange nga mbeera byange, bwe nzira mu bakyali bange mbeera byange. Kati nga nina obulamulamu bwe mpita mu obumu nga mbukweka obumu nga mbu actually nanywa omwenge, ebika byonna eby'omwenge nabinywa, just sanywa sigala saafuwa shisha. Shisha nali ngenda kumunywa naye omulenzi gwe nalina ebiseera ebyo wenasinkanira shisha oyo wenafuna interest mu shisha, omulenzi gwe nali ndeetinga ebiseera ebyo ye yali amunywa naye yagaana omunjigiriza n'aŋŋamba shisha mubi, bw'onaamutandika sandikwagaliza bulamu buno, bw'onaamutandika ojja getinga addicted, ate oli kawala kalungi oyinza ofuuka omuntu ow'enjawulo mu bulamu bw'ensi eno naye kino ekintu ne kikulemezaamu kitegeera, kikugamba nga kyaliwo wadde twali twedeetinga naye ye ate ye yali antegeera oyo gaali yali avuga Subaru bano ba racers naye nga binnyumira kati nga naye muniga n'aŋŋamba kyali wange nkuwulire nkimanyi tuyinza obuteewaasa kuba nange ndi byange ennyo ndi biwanvu naye nkubuulira kino ekintu tokitandika kuba nange kinnemye ovaako kwega kale yannyamba era nesitakiyiga nesigala ku mwenge naye nga omwenge cupa nkuba wali bbiya ng'olwo sikyanywa tankuba nasobola okunywera kakweti ne kagwali nga tankutte naye nga nnywa ezo ziwala gyezo ziwisiki zino zitekira zima ziwaini eziz'amaanyi kyebyo nga nsala ezo nga tolina gy'oŋŋamba nga nsala n'okawuya nga kakkirirayo kati kumboyo kya bibumba Kafero yagamba mpunga ku mwoyo nawiwayo omwoyo ogwokya munnange nanywanga omwenge kati noyo gayi we yansanga ono gwe mbanyumizaako latest ansanga ngo naye yali tanywa mwenge kati mu bintu ebimu yayagala nnyo nveeko, yayagala nnyo nve ku mabaala kati we nava kuba ye yalinga ndaba byamala ebbanga nga ndaba byonna byenakola yalinga abiraba naye bwe nava ku kyeyo naŋŋamba mabaala biki mu bulungi nga naye ng'endonga ennyumira kati njagala nnyo nnyenyaamu kisigala ekintika nga mpulira njagala nnyenyeemu naye nga tewali buzibu z'onyenyezaamu nze neesagaludde ng'onyenyeza abayaaye kati n'abeera nga akayateekawo sound system ey'amaanyi nga twegalira muna ne tugiteekako ne ndyoka nkuba omuziki ne muzinina neyenzina nangulira omwenge naye nga n'omwenge ayagala nguveeko naye yantwala process by process nemekyangu nemekipapira yakuba yaŋŋamba gujja nakukosa gujja kukulaza biki naye ng'omwenge mpulira ate oba at least oguleke nzijja kubira byonna naye omwenge okola ekyo oguleke kati munnange nga embagala sitaani tayagala birungi sitaani ngaleetawo omuyaga awo nga ntabuka out of the blue nga tewali kyankoze nenneekyanga bantu mmwe nenneekyanga navuma omwana w'omukazi namwogoloza nemulangira byemulangira nno nga tebirinayo nemuvuma nemugana neesonyiwa ye lwaki onneesibyeko onnemesa n'amabaala olwo kati olwo nenga ddamu enkuba amabaala gwani ombuulirira lelelelele nze wakati bakimanyi nze kasite wakati good doctor gwe gwani lelelele simanyi otya okusazeewa nnyoko nze kasite mamange simuswaza nange naye omulenzi oli bambi mukama yamunsindikira alabika kyenyinza okukugamba kati wotegeera pointi yange yogaa nti no omukwano gw'owulira nga gwa ddala
bana ye true love gyeri love ey'amaddala gyeri temuggwamu ssuubi temunyiiga oba temutandika criticize nga ne mugamba oyo alimba afune uniform nedda omukono gwaddala gye guli era nawe gulijja gy'olijja guwulira just va mu byokwebuzaabuza n'okwesibira ennyo mu kikoligono nga nedda zeera sijja tojja kweta just funayo omuntu gwe weeteera ogezeeko ate like look into that someone first look into them omwetegereze bulungi olabe kitegeera si mwetegereza muyingira mu byenda but waliwo kaspaaka ako Mr. Suza ajja kukabanyonyo waliwo kaspaaka kakusparkinga n'omanya this is the one nga toyina effortless nga toyina kyotaddemu kyamaanyi nga totaddemu nnyo bwongo nnyo nga totaddemu nnyo sayansi nga totaddemu mbu sente z'ogendamuwa sente simanya akufere simanya ngibina tebiriwo tembirowooza nako tembyogera nako munnange kati munnange ng'omulenzi ono mutabukira kati wenalaba ng'alemezaamu yalemezaamu nno naŋŋamba gwe sijja kkuta kati olaba wootabuse wano wooti kati awo wenjagalira ddala mmanyi bulungi nnyo sitaani alina kyagala okunzijjako nina olemezaamu tolina kyogenda kunvuma kinnome neŋŋaano naasaaga kandemu njirinnye ebbaati nenziramu nendirinnya neŋŋaano ki ate kati saabigumidde nenziramu nendirinnya ebbaati nagwe nja kudduka kotero nafuna ekiddukiro kyange baira n'okulinnya linene ebbaati nalyo lyannyamba kukyeka mu kutereera n'okufuuka omuntu mulamu nenziramu nendinya ebbaati namalayo emyezi 7 nenzirayo bwe naddayo nga olwo twayogera ne tutereera be twatereera ne mwetondera be namuvuma tuddamu ne tukwatagana olwo tulamukwatagana naye ng'ayagala kugenda kukola kulinnya bbaati agenda akola yeeyongereko ngenemu oba endala nemugaa ate kati nze ondeke Uganda ffenna ne tulirinnya naye nga kati tuli mu good terms era till now tuli mu good terms twogera bulungi nnyo siddangamu mutabukira ate nayongera okumutegeera nengwa ne mukwano sagwa mukwano nenyingira mu mukwano kati mwagala ebiri genuine like it took me process oba it took me time but now I can say that I love him ate naye mpulira nti anjagala like sikyesibaako nti nenga nkakasa but I can feel his love ekitegeera nange mwagala like nga we nabagamba omutima gwange gwali nagusibako enkokoto naye kati right now omutima gwatereera nakkakkana banaye kati nina okwagala kungi nkulaga n'abantu abalala luli nali sikulaga nnyo nga nze nsobola okuba nga njagala omuntu oba nga mukwano gwange naye nga simulaga nga I don't care omanyi omuntu I don't care mukama gwamanyi naye nze toŋŋamba ebyo bwe bityo gwamanyi tebindi omuntu bw'atyo bwentyo bwe nnali but right now I care a lot about people that matter into my life nekirala natandika okufuuka emotional nali emotionless nga kibi kali simana olina ennaku naye kati sebo nsobola n'owulira story y'omwana nempulira nga enkutteko nnyo nenkaaba eyo story ya sisita oyo omulwadde yankaabya nempulira nga banaye nedda ekitegeera nempulira nga life is not fair nempulira nga nkaaba nenga what's happening to me so natuuka esaala omulenzi ono omukwano gwe yandaga n'okwewayo kweyewayo okunzijjako kiri ekyali kinsibye process gye yantwaliramu n'okungumiikiriza obugumiikiriza bwe yalaga kyanyamba n'ensumulukuka kati nasumulukuka nina emirembe yes I don't care about some things ebirala ebitamatalinga nnyo but at least now I see like I'm a human being naye luli nalinga atali muntu nalinga ensolo nalinga oba ali mu nsi yange walla nalinga ali mu nsi yange nga seefiirayo nkola ebintu byange ng'omanyi seeguya sigambwako nga seekaka waliwo wanene abanyumya story naye nga nesinga
oyo omusajja yali wange mu ebyo ebiseera bye nali nja mukuba nandi muyodde waliwo omusisita abaali batunda ebizigo nga simanyi yakola ebizigo nga kati oleesa omuntu omugye ku kyaki onsiziza ate bbaawe agenze simanyi abagenze Gologota nze ne mbasanga mbu ne mbalekayo watyo mbu nze n'ezireri mbu ne nkaba ne nga hahaha sisobola ekyo sandi kisobodde muri ebiseera sandi kisobodde at least mbayiwako amafuta ne mbasibira munda ne fuluma abweru ne mbatisatisa nti ngenda bookya wadde nga mba sigenda bookya naye ne mbateekako mu trauma nammwe nze nga bye birowoozo byange ne mbandowooza waliwo abanyumya musajja nankone nga hahaha nga nkuba ate mba namukoe kati kwe gambeerawo nga ngamba omba namuyodde dda beri bamannyo ne gayiika at least nange simuviirako awo annange kwegamba bwentyo bwe nali nga ndi gumite nnyo even now sinyigirwa muto kusiga nti nagonda sikyamanyimu bikonde era wojja ng'oyagala tulwane mbanja kukukuba kasita tutubanga ensonga gye twerwanira ya kikutu kikulu kati nga abasajja baleeta olujanjanzi ba tulwana n'onkuba ebyekisajja nange nenkuba ebyekikazi siri mugonvu nnyo but nagonda mukale nakakkana fujjo sikyalikola nnyo nalabeka bagamba oyalaka ali ku TikTok siri kati that's how I think ne TikTok bwe yabeerawo nayagala nnyo gigendako naye omutima gwange era nga mbagaye katonda alaka yandiko nangamba togula account ogenda balaga ki ogenda bakolera ki asina kyengenda bakolera njeno kati singa nagigendako sanga nange baddemu abo abakola entalo ku TikTok sima ne bayomba no but nze bayomba abantu bayomba ne beswaza n'okwesaza ne baswaza ne family zaabwe ku media ate nze I respect my family nengamba oba ne mukama weebayo obutangamba nti ngende nkolewo account ifuuke sitawo ku TikTok osanga nange nandi weebuuse nentuuka n'oweebula family yange nandifuuse ekisekerera nandifuuse nuisance naye kati bwendi efujjo lyange era ndikola mu mikwano gyange eryokwejerega netubeerawo obulamu ne butambula efujjo lyange nga wenabaganye terirumya abantu balala and I'm so hospitable like nyaniriza buli omu buli muntu wajidde mu kiti kye mwaniriza bw'aba alina obuyambi bweyetaaga gyendi ne mbumutuusaako bw'aba alina assistance yonna gy'ayagala nengimuwa so efujjo yange teryali nnyo harmful so byebyo nebaza bwebaza mukama nti my life teyali nnyo hard kyebaliza mukama kubanga abantu bayise mu bulamu bungi obulamu obuzibu nnyo mbuwulira ano neŋŋamba wow baana balina emiti like bagumidde ensi omusanga ng'ali ekintu kyemuleka alye so mbayigiddeko bingi neŋŋamba ebyo nabyo bibaayo kitegeera kati ate nange nenkubyamu obwange bwe nayitamu yes mwabeerangamu challenges but si ze ziri awo zogamba ogambe nti no nakola nti challenges zinayitamu zaali nomo ndoza omuntu zasa ofuna normally kuba ndoza byebyo naye kyenyinza okugamba abasisita abali kuno waliwo abamenyeka emitima babamenya emitima babayisawo temutya kuddamu gwenda mu mukwano mulala oba kuyingira relationship ndala ogezaako kasita obeera ng'ogezaako ng'oli mugezi ng'ogeziwala kati mulimu abamu ng'olwedde mwezaalira dde otwana twammwe nga temwetaaga kuddamu ate kuzaalira abantu tutenga nga topapa nnyo tolina muliro nnyo gukuddusa kuzaala nga togenda kubeerawo muno bere stress because of money kuba basinga munyumya mulaga muli ku kyeyo mwekolera obusente bwammwe mufeeyo nnyo like mugezeeko bw'oba obadde oyingira mu mukwano ng'oyingira lwakuba nga omusajja alina ssente oba alina kyakuwa kati try falling in love oba entering in a relationship nga togenze because of money togenze because you expect some money you expect some providence
bw'oba olina omwana omusajja simanya alina omukuweerera ebyo mbiwulira nnyo wano omusajja oyo tampeererako yadde abaana omusajja oyo tampangayo yadde 10 kati genda nga tokisuubira ekyo osanga tomoga kwa bw'ogenda ng'osuubira nti omusajja ajja kukubeererawo ate baba disappointing and you end up oluusi omufunyemu n'omwana because you expected some things and you didn't get, so you get disappointed in times. So try going there just because you have to be in love. Kitegeera. Yeah, kuba love etambuza omusaayi, love ekyusa. Bw'obeera mu relationship okyukamu ng'omuntu, olina ebintu ebimu by'okyukamu ng'omuntu. Obeera happy. Yeah. Obulamu ne butambula, owulira ng'obulamu butambula, omusaayi gutambula. So ogezaako temugwamu ssuubi ate don't focus like funa omusajja omweru omulungi oba like jjawo ezo standards zeezo kasita onaabijjawo ojja funa omuntu omutuufu buli wobeera ku standard like nesimanyi bwalaki kati nga abasiramu basobola okujja oba omuntu nga mukatuliki ngaoli mukatuliki ddala noga njaga musajja mukatuliki ddala buli gofuna nga mukatuliki akuyiwa nogamba naye abakatuliki bonna balalu ekitegeera omusiraamu buli musiraamu gofuna olaba nga akuyiwa nogamba naye abasiraamu bonna abasajja bonna abasiraamu abategeera tebaliyo waliyo bano yono sitooka aliyo ekitegeera nogamba oli mulokole kati nogamba kanfuna abasajja balokole bokka ne bakuyiwa ng'abakyakibooyi naye ne bakuyiwa okitegeera so like ojjawo standards bw'onoyingira kimaafiya bakiyita kimaafiya you go there ng'otaddeyo bigere soka n'ogezaako kati obusoma ne butandikira ku bigere nga webambuka mpaka ku mutima tosoosaayo omutwe oba ojja kugwa ekigo kitegeera si buli musiraamu gola nti aba musiraamu si mulokole gola nti aba mulokole si mukatuliki gola nti aba mukatuliki si buli mukkiriza gola nti aba mukkiriza buli omu alina engeri gya kukkirizaamu kati nze ndi mukkiriza naye nze siri mukkiriza ng'abalala nze nalokokako part time naye navaayo ekyanzigyayo stress y'obulokole bakugamba olina emyoyo simanyi olina emyoyo gikulondoola simanyi gy'abajjajjaabo simanyanga yokya kati nze ebyo am a deep thinker ndowooza nnyo kati mu kulowooza kwange nnyo natandika ng'olowooleza ku bintu eby'emyoyo kati nga ndabira ddala emyoyo nze agyetisse netandika obbeera nga ngiraba nga egiriwo mu buliwo nempulira nga mpulira obuzitonga ddala mpulira ngyetisse like nga mu imagining things nga newe nekoona ndaba omwoyo gunkonye okitegeera nga enkoko newekolola ndabira ddala sitaani oba agitumye ekolole nga ndaba sitaani muwadde nnyo relevance ate nga katonda ye kabaka okitegeera so ekyo ekyanzire nenga omanyi nebuusa amangu kasita ndaba nga ngenda waba nzukka mangu si mu bubi abalokole sibalinako just kyali kunze ng'omuntu kubanga ndowooza nnyo ebintu ekintu nze nsobola okukirowoozaako nekijjamu obubi nekijjamu obulungi nekigatta ne minus nga nentuulako ne times nga nekyo paka ngenda otuuka okukola ekintu bale nga nkirowoozezzaako so bwenjo bwe nnali kati nenvaayo bwe navaayo kati am a believer. Just a believe, like I believe in God. I know Katonda jali mulamu nnyo atakola. Ye yantonda. Bwe yantonda yalina ekigendererwa kiyantonda. Wano wendi andaba. Buli kyenkola it is my purpose kye yantondera. Buli kyempitamu nali nteekeddwa kiyitamu yakintegekera. Challenges zonna ezintomera like I have to okuziyitamu kubanga yazintegekera nina okuziyitamu era nga akkiriza nti nja kuziwangula era nenziwangula byenkola byebenye byonna okukola ekitegeera bendabirira kati oba benyambako okusoma that is my purpose on earth sejjusa tebankaka manyi that gwe mulimu gwange Katonda gwe yantondera ku nsi kuba essaawa yonna ngenda kuva mu bulamu bw'ensi ngende waddewo omulala ekitegeera kuba buli afa abaawo gwe bazaala ekitegeera oba abaawo atondebwa mu lubuto lw'omuntu kati gwe just tuula olowooze Katonda obunene bwa Katonda
obunene bwa Katonda obugaziye ogenda okubigattagatta nga sitaani tolinawo omuteeka. Kuba buli wolowooza nti no sitaani kino yakikoze, sitaani oyo ogenda olaba ng'obulamu bwo bwonna obuwambye obusibye kasitaani kakukutte kakusibye kati kakulina mu ttaano naye nga tekalina maanyi. Katonda yakasinga amaanyi naye kati gwe ddira buli kimu kiteeke ku Katonda. Omuyaga ogwo ogulaba goyitamu guteeke ku Katonda ogaye Katonda nkumanyi. Omuyaga omuyaga gwenkulaba naye Katonda wange munene, Katonda gyali wange, Katonda wange gyali munene, mulaba munene ate akola nekino ngenda kivaamu. Don't think otherwise. Mbwate simanyi sitaani ate obulayo omanyi abandaba ate simanyi abajjajja simanyi emyoyo simanyi bannasikira ogwa jjajja senga simanyi kale bandoga. Yesu gye bali baloga naye kasitaani ako tukawa amaanyi kuba bulijjo okawa amaanyi kegulumiza mu bulamu ebintu nebitandika okubeerawo ddala nango birabira ddala. Naye buli okkiriza nti Katonda munene mugazi ebintu ogenda olaba bivaamu. Ng'era mukimanyi ffenna tuba ne challenges mu bulamu, tulina bye tuyitamu. Challenges zijja buli omu zimukuba ku level ye. Buli omu nga Katonda we yakutonda challenges zo zikutomerera. Tosobola kuba nga challenge gy'oyitamu n'omulala gy'ayitamu, okusomozebwa kw'oyitamu nga n'omulala kw'ayitamu. It's different. Naye buli omu waali walabira omwezi n'enjuba. Buli omu waali wafunira salt and pepper. Kitegeere. So beera mu nkumu mugwe mu mutima gwokkirize nti Katonda yakutonda. Omuntu obait amaanyi ago agakuleeta ku nsi magazi ate waliwo ensonga lwaki waleetebwa. Ate ng'ekiseera tekinnatuuka nti wano olina okukoma tojja kukoma. Mukama abanjagalira ng'era waabaagala kubeera abaagala atwagala ffenna tewali gwe yateeka ku nsi nga tamwagala. Ate ffenna tulina purpose. Mukama abakuume. Amiina. Wow, njagadde ebigambo bye bisembayo. Njagadde nnyo enkomerero ya story yo nga ddala waliwo okukyuka. I love that. Katuseeko katono osobola okukuba ebidongo n'obuna ebibaala mutala ku mutala n'otayiga kunywa mwenge n'otayiga kuwaanyisa basajja oba kukuula. Kiri so close to impossible. Omuntu ayagala okuyiga, omuntu ayagala okwewala omwenge yeewala okutambulira oba okuwangaalira ennyo mu bifo awatava mwenge. Omuntu atayagala kuyiga shisha weewala ebifo omubeera shisha. Kale nno omuntu atayagala kutambula nga mikwano gyo bwe gitambula ng'okyatambula nagyo, tolaba bwe kiraisinga ebibuuzo. Toyagala kufaanana mikwano gyo kyokka otambula nabo. Oli mweteefuteefu okuba ow'amaanyi to influence them, okuba nga batambula nga bw'otambula oba beeyise nga bwe weeyisa. Olumu si kyangu. Njagala kikulekera nga challenge. Bagamba nti weesibye ku bantu abo, weesibye ku kifo ekyo. Naye ate bwe bajja okukulaba abantu tebajja kukwawula n'abaawo. Anze siri bwe ntyo, nze wadde ekifo nkibeeramu. Simanyi maanyi g'olina okuba ng'ojja ku overtakinga temptations, ojja kubeera w'amaanyi ku bikemo ebiyinza okukusikiriza okufaanana ng'abo abatambulira mu bifo ebyo bwe babeera. Ensonga ey'okubiri, omusajja okumufuna ng'obadde oyambala biwanvu, obadde kankozesa ekigambo decent, n'akukyusa oba n'ayayana okukukyusa ng'akutwala mu kukunama. Njagala kubuuza ekibuuzo. Okubeera mu bulamu bw'okuba nti tobadde mukunami, omusajja n'akuyigiriza okukunama, n'okubeera mu bulamu bw'okuba nti obadde mukunami, omusajja n'agezaako okwagala okukukyusa ove mu kukunama, kyekyangu kyekirungi. Waliwo lwe bakukyusa oli lwayayaana okubaako ekifaananyi ekirala mwakutambuliza nga tasobola kikukaka
naye nga bw'ogeraageranya olaba agezaako okumakinga a better person. Njagadde kulekera kibuuzo. Omuntu yali kuyigiriza kukunama ng'obadde tokunama, oba yali kujje kukukunama ng'obadde okunama? Ebifa by'ennaku zino bannaye nabyo. Omutawaana gw'okuva amangu mu relationship tetukyewuunya bw'oyingira amangu mu relationship. Mutima gwakaluba, you lose interest easily, you move on easily, so you go into another relationship easily. Kirina ebirungi byakyo bitono, kirina emitawaana mingi, okigendanga mpola. Okuva mu relationship amangu n'oyingira relationship amangu, chances z'okubanga totegedde buzibu nnyo obwa relationship esoose okufa olyoka osalewo okuyingira relationship ey'okubiri, kizibu okubutuukako n'ofuna answer entuufu nga topakuse. Ng'opakuse. Kikwetaagisa okugenda empola, kikwetaagisa okwewa obudde, okwekebera obuzibu bubadde luddawa, obadde ovunaanyizibwawa, abadde avunaanyizibwawa, ogenda kubeera otya a better person from this, wewala otya okugwa mu bigo bye baakusuulamu. Kino kyetaagisaamuko obudde, n'olwekyo wannawo waliwo ekyokuyiga. Kakati kino ndikyogerako olulala. Omuntu okusula naawe ne musula nga mukuba ettendo ne mwawukana ne wayita wiiki nga taddanga mukuwuliza, mwana aba akututte nga malaaya. Ate malaaya gw'oguze ku sipiiki bw'omala okumutwala n'akuyisa mu kiro oba n'akuyisa mu kyobadde oyagala okuyisaamu, enkya oba okyamwagaza ki? Kino tujja tukitunulako omulundi omulala kubanga kiwanvu. Kakati ayingidde ku kyeyo, finally tusisinkanye obulamu bw'ono Guy, bakomyewo Kekyaddondo azeeyo. Njagala okubaako kyentunuulira briefly. Kino kijjewo mangu. Sister, njagadde okulokokako tekuliimu nnyo kucamuka, si kwa kajanja. Ntera okukyogerako. Yaayaana okubeera omulokola atali wa kajanja. Omulokola atali wa kajanja oluusi mulimu okusudia, mulimu okubanga oba oliawo n'ebyetulaba si byali. Wa kajanja ayolesa nnyo obulokole, abutukuba nnyo, ogenda okumwetoolola practically nga si nnyo bw'aba. Kale nno okulokoka okw'akajanja kwe kulokoka okwo okusiba ennyo essira ku byamagero ddala okutunuulira obulamu obukyusiddwa Kristo, okufuuka omuntu omujja, okutambula ng'omuntu omujja. Obwo bwe bulokola obutali bwa kajanja. Nkikwagaddeko. Like I told you, bwe twali twogera mu inbox, tafunye omukisa okumulabako bw'afaanana. Talabika nsasa. She looks so innocent, calm, naye akuyimbira kali nti ojondozeeko labe gwe mulala nnyo. Bw'oba omuwulidde n'enkulaga ebifaananyi bye, mulala nnyo, ali so different ku byayogera bw'omutunuulira mu appearance. Naye this person gwe wasisinkana yakukyusa into a better person, naye waliwo kyenjagala otunuulire n'abalala bakitunuulire. Nzize nga mbagamba nti kyamutawaana nnyo omwana ow'obuwala okuteeka ennyo essira ku musajja gwe gw'oyagala. Kakati bwe tugamba nti gwe gw'oyagala, kibeera ky'ovateekenzeyo okukwagala nga kyeyosinza okuwa ekitiibwa kyekyokuba nti gwe omwagala. Ne mbagamba nti si kirungi okutwala omusajja kubanga akwagala ate nga gwe tomwagala. Naye bwe wajja ne wabeerawo okugeraageranya mu kwetegereza omuntu, ekintu ekisinga okubeera ekikulu ky'ogwana okusooka okuwa ekitiibwa ye muntu akwagala. Olw'okuba abaana ab'obuwala muliwo okubeera nnyo submissive, abaana ab'obulenzi ne tubeerawo nnyo okubaagala. Mu by'oteekeddwa okusooka okunoonya mu muntu, sooka onoonye okwagala kwe towards you. Kakati okubaako percentage gy'okuwa, then tekifuuka kyankomeredde nkyekyo kye twesibako okusalawo. Kakati omuntu ono atwagala. Olw'okuba omuntu ajja mu bulamu bwo ye nga akwagala nga gwe tonnaba kumwagala, njagala tutunulire ebintu bibiri.
bwenzija okukukwana nze mba nkwagadde gwoba onjagadde ddi obadde tomanyi nakumanya nti nokwagala nkwagala kati wandinjagadde tomanyi kitegeeza nti nteekwa kusooka kukulaga kwagala no-evaluate nga newekenneenya okwagala n'ogezaako okulaba oba naawe oli musiimu ku bikolwa byange naawe n'oba n'ensonga ze ezikunjagaza ezizo kati ensonga ezo ezizo ezikunjagaza ne tuzigeraageranya n'okukwagala naye ng'okukwagala kwandibadde kw'amaanyi okusinga ggwe okunjagala kiyinza okwetaagisa obudde okutegeera kino naye njagala okukiddamu eri abaana ab'obuwala omusajja kaakwagale okusinga bw'omwagala naye tekitegeeza nti ate twala gw'otayagala kubanga akwagala no okukwagala kiteekeddwa okuba nga kyekikulu oba nga kyekizito ku bino ebibiri njogera ku kwagala omusajja n'omusajja okukwagala abaana ab'obuwala sooka otunuulire omusajja ono akwagala byayogera kubanga ebiseera ebisinga mmwe mwanukula so I take the action of approaching you then you react ng'omaze okwekenneenya action yange ntekinze step so you respond ku step gye ntekinze okutuukirira omuntu one ankwana ali atya afaayo afaayo nno munnange omuntu one ankwana ansanyusa bwe mba naye n'abanga nsobola okulira nga ddala nzigumidde omuntu ono yeeyisa atya mu balala omuntu ono wabuvunaanyizibwa omuntu ono byaŋŋamba ddala byategeeza awo oba osinga okuteeka amaanyi okumanya olina okitwala nga kikulu okimanyi nti waliwo omuntu wawunzika nga omwagadde nga tewamwagala in the first place kati wasinziira ku kyata okumwagala nga wasooka n'omuvuma n'omudojinga n'omublockinga n'omugostinga like buli kimu ekiraga nti toyina kyoyagala ku muntu oyo but finally n'omwagala kyali ki oyinza obutakitegeera lwaleero naye njagala tukiwa obudde kakati sister kino mu butamanya oba mu kumanya yagenda n'anyiga eppeesa eryo n'atunuulira omuntu ono n'amugumiikiriza n'alaba nga tebimukuba n'ava ne Uganda naye omuntu ono n'alaga nnyo ekyokubeera real okubeera ddala omuntu oyo mu bikolwa ne mu bigambo kakati okunyiga eppeesa ery'okuwa ekitiibwa omuntu amwagala ova omuntu gw'ayagala lyali ppeesa lyeyanyiga mu kumanya oba mu butamanya eryakola tonyiga ppeesa nnyo ery'okuba nti omusajja gw'omwagala nyiga nnyo eppeesa ly'okukakasa nti omusajja oyo akwagala kakati kiri ekyokuba nga omwagala kiddeko musajja akoze byonna si musajja mubi naye mba buli omutima gwange gw'omuganye oyo ng'omuleka omusajja ono natandika simwagala naye engeri ze musajja mukwata mpola tapapa si wakuntogerera abasajja musisinkana olunaku lumu bbiri ayagala kugenda wuwe musajja ono abadde mugumiikiriza nnyo ku nze omusajja ono tayagadde kubanga akola manipulation kunferaafera kunjiyayiya nga nkuba ssente mu maaso okufaayo kwe kufaayo kwakubeera muntu alumirirwa abalala si kufaayo kwa kigendererwa okwagala okumpangula omusajja ono alina ebigendererwa ebyokubeera nange obulamu bwo bwonna obusigadde kyava ayayana to make me a better person ebyokuba ebibaala okwagala okulaba nga asooka okutonda vibe awaka omuziki tugukubira ewaka kabonera akalaga nti omusajja ono alina omuntu gw'ayagala mbe ate ng'omuntu oyo mulungi tankyusa bukyusa kunzija mu byenjagala naye oba oli awo anyamba okulwanagana n'ebyo ebibadde binnemeredde obwomu nga sisobola kwenyumiriza mu bw'amabaala kakati bwajja nga nyambako okukyuka okuva mu ekyo ndaba nga taba muntu mubi saasooka kumwagala naye omusajja ono yalina ebigendererwa ebirungi gye ndi omusajja ono yali wa buvunaanyizibwa omusajja ono wali omulaba nga alengerera wala ng'ayagala kusetolinga olaba bw'otandika okwanukula you start to submit kati okwata olugendo lw'okubeera submissive mpola gundi mwagala naye tandiiko wakugoba
gundi wakunkozesa bukozesa musajja ono kigendererwa kye si wakunebakako bwebasi teyajja kugezesa bukuumuufu bwange nedda omusajja ono yajja nga ayagala kukola famire nange atuuse akisobola ewaabwe gyekiri ava mu baani kati ebyo byonna ne bijja kubanga onyize peesa eri okulaba omusajja ono okwagala kwe gy'oli. Mukama nsaba akufuulire ddala omuntu omujja naki akuwe omukisa ogw'okubeera n'ezzadde ate oyo ayanda okulaba ezzadde lyo erikusanyusa erikuweesa ekitiibwa liwenyumirizaamu. N'abakufaanana tubaagaliza olugendo lwe lumu. Abatakkiriza nti bisoboka ng'oli biased ku basajja ku bakazi, funa ekifaananyi nti abasajja abalungi gye bali, abakazi abalungi bakyaliyo. Njagala kukutegeeza bisoboka naye oteekwa kubeera positive in the first place lw'osobola okulaba abantu abalina ebigendererwa ebirungi. Ojja kubeera biased nga buli kintu okiraba mu ngeri mbi kubanga ekyo ky'olina ku bwongo bwo. Kisa kya Mukama waffe Yesu twagala kwaye Katonda n'okusa ekimu okumya omutukuvu okkirize ebibeere nga naffe ffenna n'abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo. Amiina. Dembelio Properties and Associates Dembelio Properties and Associates balina ekipya gwe wenna. Dembelio Properties and Associates bakutegeeza ku mukisa ogwa Kiwawu Phase 2 oluvannyuma lwa Phase 1 okuggwako. Phase 2 ofuna 5/5 ku milioni 3.4 mwana gw'edduka okwesa omukisa guno Novemba ne December nga 2025 tannaba kuggwako. 5/5 ekiwawu ku Mityana Road ku milioni 3.4 bannange Dembelio ebeera egabudde.